Nti wabula nkyewuunya bwewuunya, nkyewuunya bwewuunya, kuba bwe kiba nga kibadde ebbanga eritali ggere, eritali ggere, eh? Naye nga mu baana bennyini n'agamba nti azuukuka n'ava ku katanda n'akka wansi nga tasobola kumbuuza nti, "Daddy, obadde okola ki?" Bw'osobola omubuuza, yali ambuuzizzaako oba ekigambo kyonna, oba omwana oyo, oba anaati nga anaati bw'ayogera, oba Nisha bulijjo waliwo yali ambuuzizzaako azuukuka ave mu tulo ambuuze nti, "Daddy, daddy, onjagaza ki?" Oba gwe bwe kyekuma kyakugamba nti, "Mummy, daddy yabadde bw'ati ne bw'ati," eh? Nze siyingira mu kisenge ky'abaana, siyingira mu kisenge ky'abaana ne bwe mba nali nki ekyenkomako kuba bazuukusa olunsi, ate nalwo siyingira mu kisenge kyabwe. Kuyimirira ku mulyango n'okoowoola, "Anaati, muzuukuke musaale." N'azuukuka n'ayita banne n'abazuukusa, nabo ne bakola ki? Ne bazuukuka. Sisaalira mu ddiiro, eva nsaalira mu kisenge. Okiwulidde? Ye ggwe wali ompuliddeko nga nzuukuka ne ŋŋenda okusaala n'ompulira mu kifo nga naaba? Ndi muba musiraamu kibi, naye ekirungi, alhamdulillah, nannyini nsonga yennyini agambye, kasita agambye sikolanga ki, sibeerangako naye. Singa abadde akikugamba nti yali akikoze, nali nkikozeeko ekyo, twaligenze mu kirala. Naye ekyo, alhamdulillah, Naye mbadde nkusaba obukakkamu, kyekisinga obugumiikiriza kikulu. Ensonga zitwale, zikwate mu mbeera ey'ekikulu, eh? Gy'onaakomya okugamba nti oyagala oweebuula ensi, oweebuula zzadde ly'ozadde, kuba abaana tojja bajjawo nti taata waabwe oli maama waabwe. Ate abo abaana bakula bagenda kukulira mu kifaananyi ekyo ng'okintaddeko ng'enziro, Ng'okinsiize ng'enziro, Omwana ayogera ebyo jjuuzi wamunsindikira, nejjo we natuuka ekiro wamala okumpalabula by'owalabula, n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'ansaba ssente za trip. Koosa jjo lwali lwa mukaaga, wamala okumpalabula by'owalabula, n'ajja n'ansanga mu ddiiro n'aŋŋamba, "Daddy, nsaba ssente za trip." Ne mmubuuza, "Mummy wo wamugambye?" Naŋŋamba, "Mummy namugamba, naŋŋamba nzije ŋŋambe ggwe." Leero ku makya nkedde zikola ki? Zibawa. Oba kitegedde? Era naawe nga tusaagambye, nkikugambye luvannyuma. Naye ku mbeera bwe mba nga ntambudde n'abaana bo mu mbeera bw'etyo, okuva gye bavudde mu buto nga bwe batuuse, ekyo kyo ekirabo ky'olaba kye mulina okunsasula. Mungu bw'aba bw'atyo yakiwandiika, n'ebyasooka nabiyitamu ne bigguka, nakyo kijja kuggwa. Okitegeera, mukwano? Naye nze adde nkusaba, kwata ensonga ng'omuntu omukulu, ate ojjukire nti kyonna ky'oyagala okuteekawo oweebuula nze, oweeweebuula nabaana baffe. Ekyo kintu tekikulira mu matu ga mwana. Enkya nkomawo nti ewaka omwana nga ndaba ngenda mulaba ntya, nga ntunulagana ntya nabo nga oli mu bateeka mu bigambo bwe bityo, kwogera bigambo bwe bityo? Ajja tukule, tukule. Export.